أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا بوحدانيته وأشهد أن محمد نبي الله ورسوله اعترافا بنبوته صلى اللهم عليه وسلم وعلى آله الطاهرين وصحبه الطيبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصي هذه النفس المذنبة وإياكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة كما يحب ربنا ويرضى. اللهم إليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. تقبل اللهم منا أعمالنا الصالحات واغفر لنا ربنا خطايانا واكتبنا مع الشاهدين. إليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. atenderezebwa Allahu subhanahu wa ta'ala yowekitiibwa Allah atuwangaziza n'atutuusa ku ssaawa eno nga tuli mu baddu be abalamu, era nga tumwebaza ebirungi entakera ebyo Allah byatuwa, era nga Allah tumusaba bitukuumire abo bonna abalina ebirungi. Tusaba Allah ayongere bikuuma kuba ye mukuumi asinga abakuumi bonna. Abo bonna abalinamu ebibataataaganyeeko mu bulamu bwabwe nga tebibasanyusizza, tusaba Allah abakyusizeemu ebirungi era abagumye, era nga tubasaba mubeera abagumiikiriza. Owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala buli wali obukko ateekawo akaserengeto. Ab'ebitiibwa, tuli nga tugenda mu maaso, tubadde tumaze ennaku nga zizo oba wiikisi nga 2 nga tetusisinkana mu tafsiri, naye inshallah tugende mu maaso tweyongereyo ne wetwakoma. Wetwakoma nga tuli ku tawhid, ebikolwa bya tawhidi bisisinkana, engeri gye bisisinkana oba gye biri mu suratu al-Fatiha, era ne twogera ku aya esookera ddala eyitibwa aya ey'okubiri, ne tugamba nti erimu emiteeko egyo. Bwe tweyongere mu maaso, amannya g'owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala agatambulirako embeera yonna ne tawhidi oyo gali amannya 5: Allahu Ar-Rabbu Ar-Rahman Al-Malik. Allahu Ar-Rabbu Ar-Rahman Al-Malik. Ab'ebitiibwa, munsonyiwemukko, nsirisemukko. Erinnya
lyetugenda okusooka okutunuulirako erinnya Allahu subhanahu wa ta'ala. Erinnya Allahu, erinnya eryo lye livunaanyizibwa ku mannya gonna amalungi n'ebitendo ebyo ebyowaggulu. Bw'oba otunuulidde ensonga ezo bbiri, amannya amalungi n'ebitendo ebyowaggulu, erinnya Allah dalla ala jamii'i litutegeeza ku gonna amannya ago amalungi n'ebitendo ebyo ebyowaggulu mu mbeera zino ssatu. Erinnya Allah litutegeeza ku gonna amannya amalungi n'ebitendo ebyowaggulu ku mbeera zino ssatu mu bujulizi buno bwa mirundi esatu. Obusooka, fa innahu dalla ala ilahiyatihi almutadamminatu lithubuti sifati alilahiyya. Erinnya eryo litukakasa ku kuba nti Allah ye Allah. Ekikakasa oba ekitutuusa mu kubeera nga tukakasaawo ekitendo ky'okubeera nti nno ye Allah oba al ilah oyo Allah, ma'na fi adidadiha anhu, n'okubeera nti erinnya eryo bw'oba oliwulidde liba lijjawo ebyo byonna ebiri ekyennyume kyalyo ebisinzibwa nga si Allahu subhanahu wa ta'ala. Kuba buli bwe twogera nti Allahu, teriiyo kirala ky'ofumiitirizaako wabula olowooza bulowooza ku Allah. Era bwe boogera nti ku Allahu, omanya bumanya nti weba bikwatagana kusinza oyo yekka ye Allah. Ebitendo ebikakasaawo al ilahiyya, okubeera nti Allah ye Allah yasinzibwa, ebyo nno bitendo ebijjuvu ddala. Ebitendo ebyo nga bijja ku Allah, ekintu kyonna ekisobola okuba nti nno kimwefaanaaganyiriza mu mbeera zaffe zituwangaaliramu. Era ng'ebitendo ebyo ebijjuvu ebitukakasa nti Allah y'oyo asinzibwa, munnange era bitukuza Allah okumuggya ku bumogo n'obukendeevu. Kyova olaba nga erinnya Allah ligattibwako amannya gonna amalungi agasigadde, nga gagattibwa ku linnya ki? Erinnya eryo al-azim, erinnya ery'amaanyi, eryowaggulu. Oweekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala yali ategeeza mu suratu al-A'raafi aya 180 n'agamba, walillahi al-asmaa'ul husna, Allah alina amannya amalungi ge galiwa? Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Quddus, As-Salam,
al-aziz wal-hakim ago gonna min asma'illah gegamu kumanya g'owekitiibwa Allah era teriyo gw'ogenda kusanga ng'agamba nti nno Allahu min asma'i Rahman nti Allah lyerimu kumanya ga Rahmani aibu tekiriyo era teriyo gw'ogenda kusanga agamba nti Allahu min asma'il aziz la wabula tugamba al-azizu eryerinnya al-azizu min asma'illahi Allahu kyetwagalamu lwaki tuleeta ensonga zino bw'oba osoma al-Fatiha n'ogamba nti bisimillahi nsosa okusoma erinnya ly'owekitiibwa Allah linnya ki erinnya lye tusooka okusomawo liri Allahu oba Ar-Rahman fasual kuba tugamba bisimillahi nsosa okusoma erinnya lya Allah linnya ki Ar-Rahman Ar-Rahim aya eyo nkakasa abasinga ffenna tugisoma naye okugitunulamu kisobola okubeera nti oba oliawo tetutera nnyo kigenderera Allahu linnya lya Allah ne Allahu ye dzaati ya Allah ye bwennyini bwa Allah ye Allahu falahu al-asma'ul husna Allah ina amannya amalungi gegaliwa bismillahir rahmanir rahim nsosa okusoma erinnya lya Allah Ar-Rahmanu linnya ki Ar-Rahman Ar-Rahim dzaati ono gwe twogerako Allah ye Rahman ye Rahim tugende mu maaso nsaba okitegeere nti erinnya Allahu likakata era likakasaawo eri amakulu gonna ag'amannya g'owekitiibwa Allah amalungi dalla alayha bil ijmal mu bufunze obw'ekitalo erinnya eryo litegeeza oba amannya ago gategeeza Allahu mu bufunze amannya al-asma'ul husna gategeeza erinnya Allah mu bufunze era amannya gano gannyonnyola era gatugaziyiriza lisifaati l-ilahiyya eri ebitendo by'oyo ateekeddwa okuba nga yasinzibwa nga nno bonna bw'oba ogatunuulidde allati ishtaqqa minha nga gonna gaava mu linnya Allahu erinnya Allah eritutegeeza nti ma'luha ma'budan yani asinzibwa ta'allahahu al-khalaiqu mahabbatan wa ta'ziman wa khudu'a ebitonde bimwagala bimusinza mu kwagala
ne mu kumusukkulumya ne mu kubeera nga byekakkanya mu mbeera yonna. Na bwe kityo teri gye biddukira ebitonde byonna mu mbeera y'obwetaavu bwonna obubeerawo okuggyako nga bidda eri Allahu. Na bwe kityo bw'otunuulira Allahu erinnya eryo litukakasa era ne libeera nga litutwala ku mbeera nti litulaga obujjuvu bw'obulezi bw'owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala eri ebitonde byonna, n'ekisa kye eri ebitonde byonna, era nga mu linnya eryo muzingirwamu obujjuvu bw'obwakabaka bwa Allah n'okutendebwa kwe. Na bwe kityo okuba nti Allah yasinzibwa, Allah ye mulezi, n'ekisa kye n'obwakabaka bwe, ebyo byonna bitutwala eri ebitendo ebijjuvu. idh yastahilu thubut dhalika liman laysa bihayy, nga bwe kitasoboka kubeera nga ebitendo ebyo byonna tugamba omulezi ow'ekisa ekingi, tugamba kabaka, tugamba asinzibwa, tebisobola kubeera nti bikakata kw'oyo atali mulamu. Wala samii'u, atawulira, wala basiiru, atalaba, wala qaadirun, atalina busobozi, wala mutakallimun, atayogera, wala fa'aalun lima yurid. Kitegeeza nti hayyi, nze naawe n'abasigadde, lasna bifa'aalin lima nurid, tetuli mu abo abakola bye twagala. Allah yakola by'ayagala. Ffe tubuuzibwa wala yus'al amma yaf'al, tabuuzibwa ku ki kyaba akoze Allah. Ekyo kikakasaawo nti nno ebyo byonna munnange bitendebwa na Allah oyo mulamu daiman, nga bwe twagamba eri nti Allah alaba, ayogera, Allah byonna alina obusobozi, buli kimu, buli kitendo ekijjuvu Allah akiina. Wala hakimin, ebitendo ebiggumivu, ebitendo ebikakasaawo buggulumivu bwe Allah, byonna byonna akhas bisimillahi, byonna byeyawulidde mu linnya eyo Allah. Ebitendo ebyebikolwa n'obusobozi, ebitendo ebyokuba nti yeeyawulidde Allah ku kuba nti nno yalina obuyinza obussaawo embeera ey'akazigizigi eri ebitonde bye, ate yasobola obbijja mu mbeera eyo, okuba nti ye mugabi era y'atakuwa. Oyo nno ow'ekitiibwa Allah yateekawo okwagala kwe, n'agamba njagadde kino, era nannyini bujjuvu bw'amaanyi omukyusakyusa mu mbeera zonna ez'ebitonde ebyo byonna byeyawulidde ku linnya Arab, omulezi.
era bwe tugenda ku bitonde oba ebitendo al ihsan eby'okuyisa obulungi, okubeera omugabi, omuluŋŋamya, omukwatampola, byonna byeyawulidde ku linnya Ar-Rahman. Nabwe kitabadde wekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Oyo ye wekitiibwa Allah. Fa-Rahman, erinnya Ar-Rahman, owekitiibwa Allah yeetenda n'okubeera nga musaasizi nnyo oba nga wa kisa kingi, afwan, wa kisa kingi. War-Rahim, era nga musaasizi li ibaadihi, eri abo abagenda okujja ku lunaku lw'enkomerero nga bakola Allah by'ayagala. Ebyo byonna Allah agamba wa kaana bilmu'miniina rahima. Allah eri abakkiriza musaasizi nnyo. Allah kyava agamba innahu bihim ra'ufur rahim. Gye bali abakkiriza abo, Allah abakwata mpola era ajja basaasira nnyo. Allah teyagamba nti rahmanu biibadihi, wa kisa kingi eri abaddu be. Era Allah teyagamba nti rahmanu bilmuminin, wa kisa kingi eri abaddu be. Maa nga bwe tukimanyi nti erinnya Rahman eryo nga tulimanyi ala wazni fa'alan, lye lijjuddemu ebitendo ebyo byonna, era nga lijjulamu likakasaawo okusaasirwa kw'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, ekisa kye ku nsi, okusaasira kwe ku nsi n'ekisaasi ku lunaku lw'enkomerero. Nabwe kityo owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, erinnya Allah lye livunaanyizibwa ku mannya gano gonna, ne gajja nga geeyawulamu, buli linnya Allah n'aliwa ekifo we liraga. Butunuulira ebikolwa eby'amaanyi birina we biraga. Bwe tutunuulira erinnya ebikolwa ebya al ihsan, okuyisa obulungi, birina we biraga, birina amannya agabiyingiramu, birina ebikolwa ebiyingiramu. Nabwe tutyo insha Allah bwe tujja okweyongera okubeera nga tuggusa embeera eno biidhnihi Rahman. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfirullah wa natubu ilayk. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وكل عام أنتم بخير.